Just want to know, empalana yo ne Rita eno egenda koma paka ddi? Teriiko kkomo nti tojja koma wano, mugenda sigala mwewalana paka paka? Mukwano. Kubanga- Kati kankubuulire yes, no, ka Zaina, linda. nkubuuliremu. Ya, kyenjagala omanye ya Phantom, Wange. amazima ga Katonda, ng'era Katonda ye mujulizi wange, Rita Kaggwa simuwalana, wabula simwagala. That is very good. Kati nekirala Simuwalana, naye simwagala. Nekirala Kati bw'ombuuza nti obutamwagala kijja kukomawa paka magombe, nja nkuwe ensonga. Nkitegedde, obusungu bwolina, senga, mbutegedde. Kati nekirala kyenjagala obuuza, Kankuwe senga, ensonga. Lindako, we njagala osimba wakati awo. Ah, Zaina, leka, Zaina. Wait. Zaina, senga, genda maaso. Rita, empalana yange lwaki egenda paka magombe? Nti twevuma, Phantom, tewaliwo kintu Rita kyeyali anvumye ggwe kyotanvumangako oba abantu bonna bonna ku intaneti. Rita ye muntu eyasooka okujja n'ampemulira abaana. Rita yagamba muganda wange eyankuza, eyansomesa paka ku university, my best friend, my best brother, mulabanga my dad, n'agamba mbu yeebaka ku mwana wange namusiiga siriimu. Ekyo one. Me, I hadn't even seen. Muganda wa mukyala wa muganda wange ye yankubira. Ebyo kiimu byagamba abantu, oyo musajja we yebaka ku mwana we. Riita ye yatandika ebyo ebiboozi nekitakukomaawo. Riita ekyokuŋŋamba mbu nina siriimu, that's not fact. Gwe tebakulwazangako siriimu? Ebyo bya buli lunaku, that's not even an issue, Phantom. Nga Katonda ye mujulizi wange, Riita yasindika abatemu mu bazadde bange. Wallahi. Batemule maama wo? Yes, basooka ne bawandiika ebibaluwa ne bagamba maama wange ne taata wange bazaala Senga Asidi, bajja batemaatema. Riita n'asindika omuntu mu bazadde bange. Owulira? Mpulira. So ezo zensonga ebbiri, nti nze maama wange alina emyaka almost 80. Nze bazadde baali tamanyi we babeera. Owulira? Taata we nga tanagenda Matugga yabeerangawo ekisaasi. I could go there, naye bannange, abazadde tubajje mu kasasiro waffe. Taata wa Liita musajja mukulu, oyinza omugamba ekintu natazuukuka. Okitegeera? Maama wange n'otuuka n'omusindikira abantu. Liita n'apostinga enamba ya maama wange, abantu boku internet ne batandika okukubira maama wange ne bamuwemula ne bamutiisatiisa. Phantom, I was that remember right? that, ekyo nkijjukira. No, I that wasn't remember. right. That wasn't right. Kakati bwe kugamba, era nze I told Rita, mujjukira Rita omusiba e Uganda? Yes. Rita tebamusiba mbu olw'okuba mbu yali avuma Senga Asidi, yasindika abatemu ewaffe. No, bamukwatire Kampala. Hey. Era annyonnyola abantu.